Mwasuze mutia mjeba likeja lero ze salina si. Balamu sako ni chamise chenja wa samu alikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dine sega wa mulishiti uliku Uganda lifestyle. Nsensu ukula wako sifu? Kazi sifu. Nangi nsensu ukula wako? Uliburunji? Ndiburunji nyo sifu. Alhamdulillah. Mm. Aliburunji nga wagambye. Mm. Nange ndi bulungi kaka sanawe joli jyo sinzira kubango tukobelera oli bulungi nyo eragwa inamu obuzibuzibu nsaba Allah awujemu ko sanawe ate inamu okosefu Allah bukuonye ate nawe aine kiri kyo tuseko wanika imikono mugamba alhamdulillah awe bali nyo Allah nona ko lwalero ndi wandesega muri shit tuze kubanga tempo zitwe unaganyamu tukubaganya ebirowoozo kwogera ku nsonga ezituzimba olwezi tuswala mbasoma kwadde ekisolo kitwabanga ekyokunyumyamu obunyumya naye nkakasa nti omuntu wabako kyayigamu wabako kyajjamu kiba kikulu nnyo gyali nembulamu bwe olwaddyo twagadde okwebuuzaamu tugende ebweru oba bannaffe bagende ebweru oba sega wali obaddeko ebweru kukalabya aka kale eh tugen kakati eh and sikawa byandaze kambyerekereze nemba denda biyogira naike mbyerekereze so kumanya ibadde biki ibadde mmere kakati sikawa no kulya anyway mbade ngo njogera ku kugende bweru abantu bagende bweru ne bakola kye bakoze nadda ne sente ze abamu olusi tazikasukirawo batazisindika nadda ne sente ze oba boli onaziweleza nezibera ku account ukadde 10 10 na watu na 2 2 5 3 5 bona zona za bakomye onazo ne muri twebuza mu batu tugezeko kubaganya ebirowozo omuntu yali badde akola ki musenteze eche. Echi soka, nga nadayo, obanga taddeyo. Obanga tegele keka wenchokela wendu. Yali wada akola chi musente. Katugamba akoze miyake ebiri, akomyeo, akasenteke wekali. Akole muchi, wabada ya akole muchi, wabata taddeyo, akole muchi. Obanga tegele keka. Kalituke na kusoka nukubanti, oli taddeyo. Akoze miyaka jie bili owena achitadde taddayo. Omuntu oyo yali badde akola ki muka senta oba kiki yali koze okulaba nti mutufu teka musala kyekisooka akafunamu kyakubiri kuga tagamba bugambi nti ekyo natuka ke bweru kuganga alina kyeyenyumirizamu kyali badde kyekyo oba byali badde bike byako kanezo omukisa ogumpeeddwa era nja kwongera okubuuzaako ku balabi ba Uganda lifestyle bonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kadinono era nja soka twale guno mukisa abantu mbagambe ndi okusala omubiri byebimu ku bintu omuntu balina okujjumbira. Nze njogera through experience nti omugejo manyi obulabe bwago n'okubanga osaze kuwaiti manyi obulabe bwakyo. Kati gobaddewo nga ndi bwenti nobeerawo nga ndi bwenti okifuna era omanyi complaints abamu ze babadde banfunako naddala abo b'ensembeza okumpi neŋŋamba nti kiro kya leero kakibeere kika kati kaakati ku nsonga njagala tugende mu maaso kuba tewali budde Nzasira nze wesikutegera cheza nabantu kutegera baze kutegera bengena bagamba nechi kale ayagala okumufunira kudagala weliri era jja kuita ku 0 chenda mukaga haga munana achano mubiri bwechito akusale mpola mpola nga tole sedi kutuna hotel okusembeza nga bagalwa abo beba kukula nze ndi kumulama gompadde Nera kali mkategede.
Ekiro kyali ate omugejo guyitiridde sala nti banne mutufu lera ate ebasibigambo byolowooza gwokyogedde naye tudde ku mulamwa kasita ekikulu nti wamanya ensobi yo kakati ne weekolaeyokugejja kati weekola simanyi oba byatereera okugejja nsobi simanyi oba byatereera oba byasigalaae ŋŋamba ti naawe kati wategedde ensobi yo eyani iyo okuba omutono sina nsobi olina ovumba nobaka omusajja omunene kati nze netaaga obutono kati kitegeeza fena tuli munsobisigwayo oli contented yawo woli bulungi nnyo nali nkuyiseko onsike ku mukono nzituke igwe nali nkuyiseko nagamba nali nsika ku mukono nzituke jojja ate nga gye nvudde sigenda kulumbayo ekinsazisa okimanyi kunumba gendi sina gye nkwagaza eyo tudde ku mulamwa kigabo nzija ku mulamwa tudde ku mulamwa okay kati kakati ku nsonga eyo mwami Sali nze ndowooza omuntu yenayinayinayina ekintu kyeyandikoze musendeza ekyeyo yali kirowoozezza nga tanaba kuva mu ggwanga erya Uganda omuntu nga tonava mu ggwanga erya Uganda gye wanditandikidde okulowooza nti ŋŋenda kuba ekyeyo kino eno naye nandiyagadde kukola ki kyensobola mu kyo nti bw'obeera wano eno omanye ebiseera ebisinga bagamba nnyo nti fe abaavu fe abakubira abagaga pulaani kati naawe nga tonnafuna ssente obaako n'ebyo by'olowooza mu mutwe gwo by'osobola okukola ebitandikibwako si ebyamaanyi by'osologama singa mba n'obukadde butaano nsobola okukola kino singamba n'obukadde 10 nsobola okukola kino oba 15 ebyo birowoozako nga tonnazifuna newankubadde nti sometimes ebirowoozo byaffe biyinza okutulimba nga bikyamu omunaabeerawo n'agamba nze nenfuna ssente nkola kino naye nga kyalowooza mwattu kifu era nga tajja kisobola kati omuntu kyalibadde kirungi nnyo endowooza yo n'otagyesirikira obula n'ogyogerako n'omuntu omulala gwolaba ategeera oba alinamu ku bwongo obusobola okutwala mumaaso oba otegeera naye nga woomanya nti buli bizinensi na buli kintu kyoyagala otutandika mubaamu abo abakifunamu mubaamu abo abalina amagezi ku kyo nti Sali bw'okeera ku makya n'ogamba nti kati nze njagala kuyingirira matooke era olina kwekwata kwabo abagasuubula nobabuuza amatooke gengerera ennaku mmeka mugatambuza mutya mugaguza mutya ate tojja kujja ku muntu makanika omugambe munnanja tandika amatooke enkoze ntya awajja kugamba amatooke ago getagisa okunyikako mu oyiro oyiro tatta mmere ebintu ebitaliiyo kitegeera kati wano eno mu kyo bw'oba nofuna idea yo beera nayo mu mutwe gwo okitegeera bulungi nnyo funa abantu b'olaba abasobola okwongerako mu bwongo bw'oba tosobola bafuna intaneti weeri intaneti weeri soma kola research w'oba tomanyi kola kukozesa intaneti genda ku YouTube anti kyekyo ate YouTube eriko kale tebamanyi gikozesa weebuuze ku bantu nali njogeddeko wano emboozi mu luzungu noonya channels ziyina oluganda kati kaakati ŋŋenda bakolera by the way gundi emu mbalage engeri gy'osobola okukola ki okuzimbamu ennyumba ey'ekirooto ky'omuseete entono
Tutegera bulungi nnyo. Just educating them. Naye mukiro kyambadde mugamba, ve Uganda, waliwo omuntu ave Uganda ng'ekiroto kye kuzimbira nnyinanju. Era nowe nane mugambe, hey, munanga oba wagenda okukuba ekyeyo, ng'ekiroto kyo oba ekigendererwa kyo sente z'okuzizimbiramu maama w'onju. Kirungi. Owula n'ekyo si kye wambuuzizza. Oshagira. N'oyo ali eyo ng'ogamba mu butuufu, nze ngenze kukola, nsobole osasula ebbanja. Naye kirubirwa kye kiba kiki? Kituufu. Kati ate waliwo abo agenda okukola naye nga ekimuntu tokukola ayagala kulinnya ku nnyonyi. Ebyokukola nga biriwo nga omuntu n'agamba nze ewaffe ekikwa kanje jjeko oba kanje jje mu famire ninnye ku nnyonyi nange ntuulemu ko bwenti bamanye nti bannange oyo muva Bulaaya. Nangi njaga mvuge kagali nga abalala ebyo sibimanyi kiyinza okuba nga kikwa ebyakagali sibimanyi bannange bonna bavuga motoka ebyakagali sibimanyi kati kakati bw'oba otuuse mu ggwanga eyo nalina gy'oba ogenza okuba ekyeyo fokasinga nnyo weetegereze nnyo nze nkubiriza nnyo abantu nti topapa kugamba muntu akuteerewo ekintu bannange mwe mumanye ekintu kimu abantu balina ssente abantu baakola dda ssente sali omuntu asobola okuŋŋaanya miliyoni bisatu ng'ayagala miliyoni bitaano naye tamanya nti azirina nga tezimusiiwa lwaki ogenze wakakola omwezi gumu ebiri esatu wena olina obukadde busatu mbweyagala poloti gy'onaagula kibanja mpola kyekiroto ki nanti anti ekiroto kyo ekiruubirirwa kyo wamugambye anti sali wabaga ogenda kumpabya abeegaza katibula nze ogwo buli kaseera oba onkayanya kansooke nnyonnyole ensonga yange nze basi kyabijjukira nkubuulira kati sebo ogenze ekiroto kyo kyakugula poloti osimemu ennyumba sooka oteeke mu mutwe poloti gy'oyagala okugula ya sente mmeka karugeze ya miliyoni ttaano ennyumba ezimbibwamu sente mmeka karugeze obukadde kkumi bwebukadde kkumi na butaano bw'oba ogenze katugeze ng'ofuna omusala gwa kakadde kamu kitegeeza okutandika okulowooza ku ky'okukozesa sente z'obadde okola that is ng'owezeza obukadde kkumi sente ng'obukwata n'obutuuma wali no wabula waba n'akawunti yo kw'obukola ki k'obuteeka okifuna bulungi nnyo n'omanya nti kati obukadde kkumi nsobola okugula poloti nemmaliriza n'enkola ki n'enzimba omuntu omugambye ekiro ky'okuzimba nnyumba afunyiza poloti weeziri tagula poloti olunaalyoka akuŋŋaanya ezo ennyumba anti kati bagenda kubba gwe omuntu kyayinza okusiimira ow'okubeera oba ow'okugula omuntu alina miliyoni mukaaga ayagala kugula poloti kwanateeka ennyumba z'abapangisa okifuna bulungi nnyo n'agula poloti ku miliyoni mukaaga w'asuubira oteeka ennyumba z'abapangisa n'amalirizo gigula n'asindika sente endala mbu bamuzimbireko ennyumba z'abapangisa nazo ne batandika ozikola ki ozizimba that is akozesa miliyoni kumi na ttaano ku kumi na mukaaga ennyumba zibaddewo okumala emyezi musanvu tezifuna aziyingira nsonga ki ennyumba eri munda nnyo olw'okuba nti abazimbi n'abo be yasindikiranga sente ze maama we n'abalala baayagala okwawulako bona bamugamba wano wafuna abantu bajja gipangisa oshegera so nga ate bw'obeera pension n'omanya nti obukadde kumi na butaano sookugulamu poloti yo ya miliyoni kumi n'ezi n'owokola mpolampola n'osookawo lumweji emu lumwemu ng'esobola okukuleetera emitwalo munaana ku kumi buli mwezi naye nga weeri wasobola okuleeta abapangisa thani gw'okuyingiza munda olw'okuba gweyagala kulaba miziko nga giri ku layini gumu ebiri esatu ena gy'owulya gy'oyagala okulabako naye n'otamanya nti ogitaddewo naye ani agenda ogiyingira ennyumba wale no mu Kampala we tubeera ruumu emu ya mitwalo kumi n'etaano mu Kampala ruumu y'emu efaanana obulungi w'oyingira e Kakiri n'ewalala ogifuna ku mitwalo emeka etaano kati omuntu ye akulaga kifaananyi nti ennyumba efaanana bw'eti weggwa osobola ogipangisa omuntu emitwalo kumi
Naji kutwalira eka kiri. Obenna mayumba. Goba kola gabifananyi ngabwe fanana ngabwe nyirira. Bakugambye erina mayumba mu tauni. Ne waluwo mu tauni ngabalo gesta maduka na mbuye tauni. Erina gamba munange tukukulide poroti kompi ne tauni. Gobongo bwalokinga nti tauni zezino omuli petrol station omuli kino omuli kiri kombe tauni zejo kastebanga esobola okuba obuduka busatu ngabutula ne petrol mu machupa gaji gasoda yeja kugama ateri kombe ne tauni kati kweno itika notamanya so chali bade kirunyi nyo omuntu nobera ne vision no manya kati bwe manja garatandika saluni bwe manga njagala kugula kineno ba kineno ewa mu kimaro sente mega obukadde 15 kale obukadde 10 kale obukadde 5 tot papa ngufunye obukadde 2 kutandika kwagala kole ekyo kintu at least ko bobo yagala kintu kya obukadde 10 soko weze obukadde 8 omanye nti no buno 2 nga bwe mbukola kanjira mplaninga awo totandikira okuplaningira ekyo kyobo yagala ne wonata niko kiplaninga wakakola mwezi gumwe ebiri esatu banange munonyeze yo poroti poroti ne yakakadde jeri ne yo bubiri jeri ne yo busatu jeri na ye soko manye enyumba zo yagalo zimbeza bapangisa zivamu sente meka mitwalo 10 manya poroti eizo vamu mitwalo 10 nyinza jikula mu kitundu ki kale umba mbuze kirana uvudde kumulamwa anti mbadde nchaba nnyonnyola kati guddeko ngwe ovo gwera bidde ngwe ndiko mulamwa aki omulama gwoliko ngwe ndiko anti mulamwa aki ande bwo kuvuda sali gwali mukumbu zabuza omanye mutemwagala abantu kula kula katoleba amagezi geni mkuwa abantu gabatu wala maso oroza bage na kukula poroti ze wandi guze omutu wabai naka sente akakole muchi obuta musala era okenyu milizamu onyo nyode bitu bya amagezi nesi bina kubuza ati sali chiri mwe chiti noba naka kadeka waka sente ku noba ne mtu wala tano kabaka chi ka sente ku katimbade ninabaraga sente zitegere kikaze ziliwa omuntu zaino besinga ko nagama kati zinonzi kole mu kino au kiriziganyiza na ntugo mu chama tudde kumulamwa omanya agala nyo kumbuza kati ndi kumulamwa biliwa tabe nabula sali tuogere zennina ama kale ogere ogena kola da kumulamwa oyina chogendo kola osoko gendo koma tukole njirina ogena kusangawo nganze chayo kati ayogera kati kakati omuntu nze chenali badde mbawa obamba wagula ngera bwe nachogende kuntandikwa ekintu nyumba ya maka obuzibu obugirimu wadde abantu abasinga engeri gye bagende ebweru abamu nga balina obuvunaanyizibwa ayina abaana biki obwongo bwe kwe buddukira n'agamba yananzimba ennyumba mwe naabeera n'abaana bange nfuna bulungi nnyo tekyali badde kibi but problemu eriwo banange ennyumba ya makateza magoba nti gwoba ogizimba oba ogizimbye ate ebe etwala butwazi that is weggwa oba okyalina osasula amasannyalaze ga buli lunaku amazzi n'ebirala kati ennyumba ya maka eyo nze ndowooza yali badde ekolebwa omuntu ayina daily income ogifuna kati eyo saali sapooti nze muntu gikola ki gizimba unless ng'amanyi nti no kanzimba amaka nyumba eberewo then malenzira emyaka emirala ebiri ate ntekewo business that is nga ina power yewulira nti asobola okuba ekyeyo ebbanga lyonna ne bwobanga okimanyi njagala nkikuba emyaka esatu ena malirize enze endowooza ennyumba y'amaka si ekyandibadde kitandikibwako okulowoozebwako ovudde mu ggwanga erya Uganda nga mbutuufu emyaka 10 ogimaze mu nnyumba ya ddabo nga gyopangisa then walibadde olowooza okuzimba ennyumba ezabapangisa nga za ddabo kitegeera nomanye nti katika nzimba emizigo gyange egya ddabo gumu ebiri esatu ena nomanya nti at least ko gino egya ddabo egimu gye njokola ki okubeeramu kubanga baganda bange mukimanyi nti abapangisa tebabeereka nabo mpangisa buli w'obeera naye akufuna mukwano gwe kyovola ndi oyingira omwaka gumu ebiri esatu ena
ngambo tufu ya kakusa suramu kumpi ya miyake ebidi nga mefu. Gobera na wapangi sabu. Katika wakati, inze sani support inze. Muntu kuzimba maka, ngata ina steady income. Bobo chuma intecheyo, to ina future ya choge na chukuba mwe miyake ebidi ya satu. Wachibu mwole. Lowoza, ukuzime nyumba, ezaba pangisa. At least kote kote double. Ojire ngobera omu, omayeti zineendala. Shigira bulungi nyo zisobola kuletera ekyokulya oba ekyokunywa. Bwoba uliyo ina amaanyi n'omaliriza okuzimba dabozo dayo. Omanye nti nno kana akasente akanava mu zine nyumba mpola mpola oba mu mpola mpola kajja vamu sente either ezina sasula abazimbi oba ezina agula matiriyo. Nti nyumba omwezi webanga rumu ya dabo ya mitwalo 15. Mitwalo 15 oba mazo gula muki obusawo bwa seminti botano. Umanye nti ya ane investment ili yao. Abantu basinga bagamba te nyumba zo upangi sato zibesi ingila konyo. Nazo zisala, ibalosi ili yao. My friend, abantu katibachi usebintu. Ulea zime nyumba za upangi sa nya. Ya jagena mu company, ajigame zisuroleze nyumba. Teli company ya liru mye mtu. Yuhi ya manye ngeri jieba anjamu. Bwe kuwabu wika sene kune gamba kale. Miezi mukaga. Ujituwa dezizu. Yune yeti tinkanya. Obe wambye bintu bye obe musibye we koze echi gwebate bikola chi tebikwata just nti abantu abamu bati ebintu ebirimu okusaininga ebintu bya mateeka wauli anti ogena saininga wano okwase company na mayumba ko bagatute nedda company okutwala mayumba ko that is ngo koze endagano bango wadde echa company zo zibanyiza dala mayumba okitegera kati yawu gowe na wena wena nchimanya abantu basinga ekibatwala either kusasula mabanja, kuwelela bana, kugula poroti na kuzima. Kole chindu nga wera bila ku. Bumanya atino mbutufu kenda kubeche miaka ebidi. Kubeche miaka jebidi. Boko maongo uli ya gara kudayo. Kubele ochi manyati kati miaka ebidi jiwedeo obe sato. Kanzileyo, mmaleye miezi ebidi atenko mewo. Kata jemiezi ebidi, chiku malo kuno onyeza mporoti. Nuwela vila delakata unikeba gamba. Nola bila dala kwa poroti weli, nojugula, balance, nomu zimba mwenye nyumba, noma ya chitegeza wemba nzimbi eno nyumba neyo kuma wano. Wenzira yo, nginda kukula yo miaka angeme kwa kuda mkola, ukumaliliza wano. Noma nyangu wala bieko. So, zendo za sendo yeche yo, umuntu ya libadida ajikoze sa ukusinzira, kubanga liyamazeyo, na chichafunyeyo. Waluo umuntu kubanga, awadda kwa kadekamu. Nenga enkaga tamanya we lilaze na savinga kana kitegeze miyaka ebiri abanobu kadde munana oyo nsinza mu advising ate naye kutandika nyumba yao ya guni eroyo mu advising mwana wa mama kumawo utandika kulachi ukutiti uliya kasente ku aliya kali ai katadagi nakakola muji saluni chwa ndiyo miyata zile chizikola emeka munana ati kati tulibadde ku munamo gwa kuzima mio ni munana zigula poroti ngodayo. Echo kubiri chetulino manja watu banji nyo baagala nyo wavale ero mu Saudi enchage ende Dubai oja kweza nanga matu vude Saudi joba dofu ne jenda ogenze Dubai to ina mule omale miezi mukaga nga tokole ushitegi so ubu sobola so nokuda yo woli wo badofu na so si mu kiumbe echo wabula gobola ba iti mutufu kazi leyo na ilansi kade nga afuna chenda chenda. Umuto so kulakulana. Ngofuna fixed amount okumale miaka 10. Zobadwa chima iti nakola kumu ni mangafune mituwalo muenda muenda. Na uwe chima iti je mituwalo muenda muenda. Nasobo lukula mupichi ya kadekamu mituwalo abidi. O chima iti pichi ya kadekamu mituwalo abidi. Natani kujifuka. Nema nyati brunaku mfise mituwalo abidi abidi. Mwezi sije nkaka. Wachimaye na soko kunganya amune ngula yo kapoti ka milioni 2 na hitundu. Wachimaye tuogeza kati milioni je nagula milioni 2 na hitundu. Wakabula. Nakagula unanzana. Na wachimaye kati politike nagula milioni 2 na hitundu. Wachimaye kati saa zineno ka milioni 13. Ejo so chikiriza. Miaka 10 yabeka. Kati so nze mpagira abantu bonna bakiriza okola era abakozi abakozi obulungi ennyo nyinyini ddala okifuna bulungi nnyo okubeera bagumiikiriza n'okufokasinga ku kiki kye babeera bakola ki baagala gwebeerawo ngoma nti kyoyagala
Veno umanchi choya gala, umanye tika tisende zenja gala, yala kuzimba gula poroti. Poroti jo, in fact, osano kufeo nungama, nembo tufu poroti, nani kukuzembe tundu chi? Mm. Boba wa kusasura chibanya pola veno, ngufunye umuntu wa ina poroti omugambe, intimunangi. Ngeze na henge na kuba kusasura kuwa mpola mpola. Dhani okutuke ini bagamba kati ono so aswalo kwa takevi tundu tundu na chino na chino na chino charibada chisinga mtu wakole sendeze akume waneno mugwangi la Uganda astadinge mbeleri wo amanye uwa sende wa inzo ziteka na chichi andiko zimu but the best thing teka sende wolaba teka sende mchitu chote gira teka sende mchitu ya chigeno kwe ya daily income to teka sende mzigendo kweba kila umundu wakugami ya timu nange ateka desene tuziteke magendo ebunida munange ate sene tuziteke munida gweteka sente umuntu takulimba limandi kula pichi pichi egena kule jela sente kati mwabazi kula covid myaka ebiri babadde baba wetera sente mega ku account ngakula pichi pichi obuzibu bwo muina atera muzigula ne muziwabe nganda oguze pichi pichi umwana wa kojja osimanyanga mbotaina mulimo jimuwadi. Harika tumundu wata ina mulimu manyati hawa dene bizibu binji. Ila kena tani kukola angazoro vinga bizibu binji. Ngane wefa isma bichi au hilo bichi. Ta ina chabifaku. Soka wefeko wika na hawa familia yu. Vamo kuronoze nganda mbo ate kangole business na asoburo kuyamba barala. Na hawa ntuwaba ina sente. Baru wako kusemeze nganda zaabu. Kume nganda nzibu. Omuntu omugulira pichi pichi na gamba katuna pichi pichi wakomera we Uganda agenda kola bwanebwata pichi pichi tebazisa sura sana omuntu agulira munne pichi naye ngatajisa sura ate mwana wa muganda wangana amukola kyo wa mugamba ko munange mutabani wa ngenda mujja ko pichi kwati agala kunsa sura mama bafu na da baba akola da baba lina bichi bichi nengo odi akunyonyede chintu chimuntu omusaje tasa sura pichi yange mumpe pichi yangu. Kadebea pichi mubiveku. Madekuchi. Koma we Uganda, bobo ya gara kugula pichi pichi, gula pichi pichi juo mainti ogena monitari inga. Wajevuki. Na yo mtu ayura kubile sima gaya, muna angeno wiki siko ze, ogena jimu jakuote. Kari ngampunzi, neba za mwena abe kumina kulifestyle, ilaba wayo budini mulaba, ilaba mwebali kula. Tu sabe mini muja mojo na jona jemutu sake ingalo, kato na jiteke mubaraka. Allahumma. Yes. Kati, nore nsongeyo, benebe tuba gambe sinti, choino kola, wachoino gendelako. Mm. But you're picking a mweche chikugasa, wabe chisobolo kutu ala maso. Mbula mwekutu yukutambula. But, mweino kumanye chintu chimu, mubeba gumingi liza. Botuka nokolo mkakadeka mbubili busa, tutucha muka. Sali omuntu abera unomukadde bibidi nakakana ngambutufu akaba nokusinga gwali no mutwa racho ofunya omukadde bibidi busatu ochamuse abantu balamuna bategende kati oyo mugag omanyi wanokufuko omugaga sikizi namara akera kumachene ngamba kati sali omanyi mpaye ebidi noji panecha mpaye ebidi awojata nikogamba wai kanindo mugaga wanga ndetele yuti. Neno sawa mwana wangu ya pichi ya mtuwa uchinana. Ngenywa rumu oilo na mafuta. Kari, mwebali nyo okubanga mungo berera. Mwebali lidara, yonaje musinzira. Kusema zinge zenja ulo, tubagala nyo, tubagali ya danza sayinasi. Ndine sega wa mwishi. Assalamualaikum.